Mbutelevu butelevu mkwano kusenga bete ndagala kolenga bulijo. Tira bido kusubscribinga. Obelenga tosuwe bintu wewe bidu unjibicha janyonga beba zaba tuwega sekwanti mwebali nyote mujango uko. Kakati mikwano jange, tugenda kogera katunda. Gwe na wina lionga toina buganzi, toina tunzi, wina biznesi, toganja muba customabo, totunda muba customabo. Ogenda funa akatunda. Nabagamba ntikana akatunda ketunda. Tebakatunda. Woboli yonga wakoli mirwa basenga abo. Wakoli mirwa mikwano jo. Wakoli mirwa mama wo omuto. Bandange sibuli mama mutonti mubine wali ya babi. Ebisere ebisinga. Sina chindi muna yonga wakoli mirwa mama wakuzara. Hey, woba chita wakuzara. Woba woluganda ru. Oba woboli yonga umusajia takuwa. Ogenda funa ebintu bino. Ogenda kufuna akatunda, katunda kafa kaganda buno obukaluba. Naye oba tokafunye, osobola okufuna akatunda buno buno bwa bulijjo n'ofuna olulimi. Olulimi ntegeeza awantu wano ewabeera obukoola obupya. Nfuna bulungi mikwano. N'ofuna olulimi lwa katunda, bagambye nti akaganda. Naye oba tokafunye, osobola okufuna akatunda konna kobeera ofunye. Gwe yakolimirwa basenga abo, omusajja takuwa, ojja kufuna akatunda, katunda kano, ofune omugosola, ofune omumala nsonga. Ebintu bino, ogenda gattamu omuzzanganda, oba gwe tuyita omuzzanvuma, oba gwe tuyita omusasa. Ebintu bino, ogenda biteeka mu mazzi, obeerenga onaaba mu nfuna. Gw'onaaba. Bagambye nti gattamu olulimi lwa katunda oba emimwa gya katunda. Naaba saako n'okutawaaza gw'atalina buganzi. Tolina buganzi makaago oba tolina buganzi eri bakasitoma abo. Naaba saako n'okutawaaza mu nfuna. Bagambye gattamu omugosola ogattemu omuzzanganda. Gwalina business, woba ng'olina business. Gamba nti guno omuzzanganda, njagala kukomyawo bakasitoma bange bonna bonna gye baalaga. Mbeere muganzi eri bakasitoma bange. Mbeere n'ettunzi eri bakasitoma bange. Munfuna bulungi. Bagambye nti biteeke mazzi, obeere nga onaabako. Tekana akatunda. Nga bwe kiri nti akatunda kano ketunda kokka. Njagala mbeere nga ndi wattunzi eri abantu. Mbeere nga njagalwa oba wakolimirwa oba wakola bishi. Timbeere nga njagalwa buli muntu. Mbeere nga neetunda. Mbeere n'ettunzi. Munfuna bulungi mikwano. Akatunda kano. Gwalina bizinensi akatunda kano. Embagambye nti akatunda keetunda. Gwalina bizinensi era osobola okafuna n'okakozesa. Ojja kakaza. Obeerenga okanyookeza. Kanyookeza mu bizinensi yo. Ogambe nti njagala mbeere wattunzi eri bakasitoma bange. Njagala ebintu by'entunda ng'akatunda kano ekeetunda kokka. Njagala akatunda kano. Njagala bizinensi yange ebeerenga yeetunda. Ebeerenga yeetunda yokka. Nga bizinensi yeetunda. Nga totaddeemu nnyo na maanyi gali awo. Obeere muganzi eri bakasitoma bo. Munfuna mikwano. Obeere n'obuganzi eri bakasitoma abo, obeere n'obuganzi eri bbaawo, obeere n'obuganzi eri mukyalawo, obeere n'obuganzi eri mikwano gyo. Ssaako okuba n'obuganzi eri abazadde bo. Abantu abasinga tulina abazadde, naye nga enkolagana wakati w'omuzadde n'omwana nga ntono, nga we mukiwulira. Ne bw'oba ng'oli muzadde nga omwana yakukyawa, mwatukozesa akatunda kano. Kwesa akatunda kano nti njagala mbeere muganzi eri abaana bange. Njagala mbeere n'ettunzi eri abaana bange. Mbeere muganzi, mbeere n'okuganja. Famili zirimu ebintu munnange n'abazadde, abaana bakyawa abazadde. Abazadde bakyawa abaana. Bannange,
n'olw'ensonga eyo weekwata ebintu ebyo tojja kwejjusa. Bagambye nti akatunda kano keetunda. Eddagala bizinensi bulijjo nsiiba ndibawa. Gwe alina bizinensi nga tolina bakasitoma naye weekwata akatunda nga wulira nti akatunda keetunda kokka. Obeere ng'otunda ng'omazaawo. Munfuna osobola gattamu musimbya nnyiriri ne mbagirawo. Hey, n'ogamba nti njagala bakasitoma bajje mbagirawo. Mbeere nga mmazaawo nga ntunda nga mmazaawo. Munfuna. Kyono bwangu bwangu njagala bakasitoma beere nga bajja mu bwangu. Nga buli kye ntunda nkimazaawo. Mwe abalina bizinensi. Wekwate akatunda. Bagambye nti osobola ogattamu bwangu bwangu. N'obeera ng'okola ki? Ne mbagirawo. N'obeera nga olaamiriza mu ngeri emu oba endala. Nabagamba nti eddagala lya bizinensi. Mwe abalina bizinensi nga abantu abasaba mulina bizinensi kangambe kale ebiseera ebisinga ng'amaduuka ng'ago nga mweriraanye nga bayinza okulaba ng'onyokeza eddagala mu bizinensi. Nabagamba nyokereza eddagala eryo mu kifo w'owulirira emirembe. Nyokereza ewaka. Linyokereza ewaka bw'omala oleete vvu. Byonyokeza nyokereza ewaka nga bw'olaamiriza. Bw'omala oleete vvu ly'onyokeza obeere nga olimansa oba olimansira mu bizinensi yo era oddemu olaamirize. Kisinziira bikolo ki bye wataddemu. Tinjagala bakasoma bajje mu bizinensi yange mu bwangu. Munfuna. Bajje mbagirawo. Bajje nga basambyasambya. Munfuna. Osaana ogattawo musimbya nnyiriri nti bajje nga basimba nnyiriri. Tinjagala bakasoma bange tubeere nga twogera olulimi lwe lumu ng'olwo n'ogasseemu lulimi lumu. Oba munfuna bulungi mikwano. Bagambye nti nyokereza ewaka oleete evvu olimansire mu bizinensi yo. N'oweeta balingi toleeta kinankani kinankani bbatu lya vvu nga lingi ate kuddugaza ddugaza. Obuvu bubeera butinitini. Hey, oba sikyo tabula evvu mu mazzi mu buzzi nga butini, tandika okumansira n'olweyo. Tandika okumansira n'olweyo nga bw'olaamiriza, bannanga eddagala lifannaamiriza. Tandika okumansira nga bw'olaamiriza nti njagala nze ne bakasitoma bange twogere olulimi lumu. Kyono musimbya nnyiriri, njagala abasimbya ennyiriri. Kyono osaana ogattamu buganzi. Ekiddo kino kye tuyita buganzi. Obanga oyagala obuganzi n'ettunzi. Gattamu buganzi nti njagala mbeere n'okuganja eri bakasitoma bange. Mbeere n'obuganzi. Mbeere wa ttunzi. Kyono olulimi lumu njagala tubeere nga twogera olulimi lwe lumu. Kyono musimbya nnyiriri, njagala abeere ng'abasimbya nnyiriri. Kyono mbagirawo njagala bakasitoma bange babeere nga bajja mbagirawo mu bizinensi yange. Banayimenye kindeke ki? Lwaki sibakomyawo mikwano? Mwebale kumpuliriza. Temwerabira okusubscribinga mbeere nga temusiwa ebintu ebirungi ebikyajja. Mbeere bulungi, mwerabira.